Emipiira gya Sevo Cup eziwakanirwa obutalo obw'enjawulo mu kibuga Kampala zituuse we zinyumira nga kati bali ku luzannyo lwa quarter finals. Emipiira ena gye ginyumidde ku bisaawe eby'enjawulo nga Kireke ekubye Namuwongo ku goolo bbiri ku bwereere, Owino ekubye Wandegeya ku goolo ttaano ku emu, so nga Lufula ekubye goolo ssatu ku bwereere nga ne Nakasero ewangudde Kinnawataka ku goolo emu ku bwereere. Emipiira gino gisambibwa mu ngeri ya wakane mu kibira kiyite home and away basis nga baakuddingana. Muganda w'omukulembeze w'eggwanga Michael Nwagira amanyiddwa ennyo nga Toyota wawaayo akakadde kalamba ku buli ttiimu zonna ezaatuuka ku luzannya luno era n'asuubiza okwongera abo abatuuse ku luzannya oluddako. Abawagizi ab'enjawulo be twogeddeko nabo babadde bawera nti bwe katali gira eribiika amasumba anti baakusitukira mu bbaasi eyasimbibwawo. Ttiimu yaffe ey'embuya abali wali abagalo teba bo puresa tebagiteseewo nnyo puresa teriiwo nnyo y'amaanyi. Nakasero titugenda kuleeta bbaasi tugirete Nakasero mu katale tugigabira abasuubuzi. Abasuubuzi bayita mu kusomoozebwa kungi nnyo bafuna ebizibu okufiira okugenda wani tugira kuleeta bbaasi pulezidenti Museveni yateekawo. Agala Kinnawataka eno tukupe goolo ttaano oba nnya naye owino yatudde mwaka eno n'ekuba ginnaayo goolo ttaano n'ekuba ttaano okuba ekwemu. Empaka zino nga zaategekeddwa omulundi ogusookedde ddala omukulembeze w'eggwanga yawaayo ekirabo kya bbaasi nga yeewakanirwa abasajja ate abakyala bawakanira mmotoka ya Costa.